Bannange mbalabula ekyo kale akati omukirisi kizanyisa kale wuliriza senga gye yafumbirwa ew'omukeeriyo omukazi ayitibwa Mina era olimanyi n'okugulu twalina miri ne tujja tulaba erikazi eriyitira kumbe nina osoma akatabo kyappaliriza ne nningiriza ndaba egye liweta kale ng'era nina omumala mpiteyo babuulire omukazi yali anyirira ebitagambika kyekyampaliriza okugenda we natuukira nga lyamina liri manju lijja mu ngoye nga nti lirino naaba nasirika konze kangira nninda limale kale ndaba oba nakuba omukiri ate nasanyuka gamina ava wammanju ataddeko peti nettaawula enjeruyeruko ye bwe yandaba n'akalulu nassaako akajjayo essanyu awo essuubi nefunafunamu kumbe nange wadda lyanneesunga ndi ku mukolo gwa wali egwakanyamunye mange ebyokusirika nabizza ku bbali gwe ate ateera owooleze ah nemusimbula eggambo teyammenya okwegomba ayagala ofuunamu kale yadde basooka kweganya nanyiikira okutuuka lwe nateekako sirokisi ne mu kisaawe nituuka. Ah, bwe natandika nga njagala nkuba eggoolo kinebweteme. Ah, bwe natandika nga njagala nkuba eggoolo tewali atema ggoolo yeeri kyemmanga. Bwe nagalula ngenda okulengera ggoolo nga ngazigazi ate nefuula okusoomoza ekyaliwo wali nga ninga akagalu k'embuzi mu mageetisi nawe ogimanyi bwebeera. Nalabuka nayita eno kyemmanga mu 11 tere nkuba ebisenge biri yalajana abatuuze bava eno ewa sipayisi bajja okutaasa ku nduulu nemwanguyira konze tokuba nduulu ogenda kunzisa era olina guma bugumi abantu bakuli nga bwe bawulira enduulu tebajawula ey'amasonyu n'agatali kumbe n'amira bulijjo alina bbaawe ye sitaasiyo akuumawo kiro kirumu awe yaddira yankanga kuba kagoma kannamuziga mu kisa.